Mugamba Mutyaba Humanitarian Initiative Group. Amanya Nasangirika Sylvia, one of the admins here. Banangi, nzizo kubategeza ku Humanitarian Initiative. Kifitegeza. Tuatandikao group eno. Oluvanyuma lw'okulaba abantu ebizibu bye basanga mu bulamu bw'ensi eno. Nga twagala okuyamba ku bantu abateesobola, abatalina mwasirizi, abaana abali abagundagunda abatalina ayamba, nga tugezaako okubakwatizaako bwe tuba tukoze ekyo kye tuba tusobodde. Mukitegedde bamukwano. Era nga nkoboola buli omu ayagala okutujoininga wano ku Humanitarian Initiative. Tebambi, tukwaniriza era jangu obeewo. Jangu otwegatteko. Jangu tubeere wamu tutambule tukwate ekintu kino ng'ekyomuwendo. Beera n'omutima oguyamba ne bw'otaba wano n'eyo yonna gy'obeera. Wonawona ku baneiba oyinza okuba nga wali omuntu ng'ebintu tebitambula bulungi. Help that person. God will bless you. Mukiwulidde bamikwano, tuyambako ku kansolinga abalina HIV AIDS. Bingi nnyo bye tukola. Bw'obanga oyagadde okutwegattako osobola okutusanga ku Facebook akawunti yaffe, Facebook group. Tukwaniriza. Webale nnyo. Nkyayongera obako obuola ne ku WhatsApp namba yaffe gye tuli, osobola okutusanga ku +27 64 6 89 4 002. Ojja kuba otweyungako obutereevu naye nga mugamba mutyambala bamundaba moni, you are watching, I'm seeing you, thank you so much. Tracy nkulabaawo. Mugamba mutyaba mikwano, mwebale nnyo okutubeera ku Humanitarian Initiative. Mwebale jje kuumirako. Mugamba ki, baagala nnyo. Kankomewo, ngenda kuba mbabuulira ebisingako awo. Banaye abasi nkutumiddeko sikulaba, prosinsiko. Banaye mwebale nnyo okwekubira ku Humanitarian, mwebale kuyamba bantu. Ekintu kino leka tukivuge tukiguse nga Mukama ye mubeezi.